Enaku z'omwezi tubala kumi omwezi gwa kubi gwa kusatu omwaka 2022 mbaniriza kunaku olwokuna n'embebazi okubanga mutwegasseko ku BBS Telefine yaffe gy'osinzira okubeera ngu tulaba mwebale nnyo mwebalire ddala mu ddwaniro mu ggwanga lya Ukraine embeera ekyali nkambwe abantu bongedde okubanga basigulira eggwanga eryokwolekera mawanga ag'enjawulo endala eggwanga erya Poland eggwanga erya Belarus n'amawanga agaliraanyeewo olw'okulanagana okuliwo wakati w'eggwanga erya Ukraine n'eggwanga erya Russia okumaze kati ennaku tubala 15 ng'emmundu eseka newankubadde nga Russia yakkiriza okuba ng'oboolyawo eyimirizaako mu kulwanagana mu bitundu ebimu bannansi b'eggwanga erya Ukraine gye balina okuyita ogenda mawanga amala okudduka ekibambulira ate ng'ebitundu ebirandala mu kibuga ekya Kakiv baleseewo ekkubo limu lyokka ng'abasobola okuba nga badduka mu ggwanga erya Ukraine balina kusibira mu ggwanga lya Russia ekitegeeza nti kati omusajja ali mu nteekateeka na kkobaane ery'okulaba nti buli muntu adduka mu ggwanga erya Ukraine ayingira owe mu ggwanga erya Russia. Vladimir Putin omukulembeze ggwanga erya Russia ayongedde okutaama agamba tagenda kupondooka newankubadde nga Ukraine Zelensky Volodymyr agamba nekennyini mwetefutefu okukola ekisoboka okulaba ng'ataasa eggwanga lye erya Ukraine. Amawanga ag'enjawulo newankubadde nga gazze gavaayo okulaga nga bwe gali kusaidia Ukraine wabula tewannavaayo ggwanga lyonna lyalaze maanyi nti obwali olyawo lyetefutefu okuba ng'ate liyambako eggwanga erya Ukraine mu butongole oba mu buntu okusindika amagye gakubagane n'abajjasi b'eggwanga erya Russia. Amasanyu gabadde g'amaanyi mu ggwanga erya Ukraine oluvannyuma lw'okuba nti base generali owa Russia owookubiri ekyayongedde okunyiza omusajja Putin n'agamba nti kati ke kaseera okulaba nga yeesasuza Major General Andrei y'omu ku abo ababadde basinze okuba ng'obuli abatunuulira mu lutalo luno naye embeera bw'etyo bwe yatambudde eggwanga erya Russia oyinza okugamba nti lisinze okuba nga likosebwa olw'ensonga nti ebyamaguzi ebisinga mu ggwanga erya Russia byebadde batuna mawanga ag'ebweru bidibye amakampuni gongedde okuggalawo ate kati ebyamaguzi biva mawanga ag'ebweru nga biyingira eggwanga erya Russia birinye bbeeyi n'ebimu tebikyalabika olw'okuba nti tebakyasobola kubiyingiza nga ne bafulumya amawanga amalala tebakyabikkiriza olw'amakampuni okubanga n'ebitongole eby'enjawulo oboolyawo n'amawanga gayimiriza enkolagana n'amakampuni ag'enjawulo ag'eggwanga erya Russia. Mbadde ntunuulira kilabu z'omupiira ez'enjawulo abavujiriza b'enjawulo kampuni eyo yebadde etambuza abazanyi ba kilabu ya Manchester United kilabu ya gavumenti musooke mudde ebbali empaka za Formula 1 baabazizza ebbali kwegamba buli kimu Russia newankubadde ng'obuliawo etandika ekintu kino ng'etunuulira nti egenda kiva mu mangu naye kigikoseza mu byenfuna n'ekifaananyi kyeyina mu mawanga ag'ebweru ne munda mu ggwanga lyennyini lya Russia olw'ensonga nti bannansi abali mu bibuga 250 n'omusobyo babadde mu mbeera yakwekalakasa nga bagamba nti ke kaseera eggwanga lyaffe erive mu kulwanagana okuli mu ggwanga lya Ukraine tetulaba kyetufunamu newankubadde ng'omusajja Putin ayongera kubanga atama n'okuyungula ebyokulwanyisa waliwo ennyonyi ey'okubiri yakubiddwa olunaku olw'eggulo n'ewamatulwayo wabula ng'ebibuga eby'enjawulo byokeddwa era abantu abali mu bukadde busatu amawulire gafuluma nga galaga nti abantu abali mu bukadde busatu be bakadduka eggwanga erya Ukraine ne bafuluma mawanga ag'ebweru ate ng'abantu abali mu 40,000 bali munda mu ggwanga erya Ukraine babundabunda tebafulumya tebakyasobola kudda waabwe naye bali mu kubundabunda bw'obala amaka agasanyiziddwawo babala amaka agali mu 200 agasanyiziddwawo mu bibuga eby'enjawulo okuli n'ekibuga Kiev ekibuga ekikulu eky'eggwanga erya Ukraine ate nga mu kaseera ke kamu amalwaliro n'amasomero gakubiddwa nga mu Russia yagakuba bingi singa otandika okumenyaamenya ebiri mu lutalo mu ggwanga erya Ukraine oyinza oga nti obaoliawo ke kaseera okwesabira bangi balinda ssematalo owookusatu naye gamba nti ayinza obutajja olw'ensonga nti amawanga gasirise gaganye okuvaayo. Putin emu ku nsonga lwaki akyalemedde mu ddwaliro mu ggwanga erya Ukraine yalinze mu Amerika abeere ng'ajja bakubagane kubanga amawulire agali mu nkuba galaga nti Putin ekimu kubya Ukraine si lwakuba nti ayagala okuba Ukraine ne Ukraine kekana kayina okuba taata aveeyo taata si mulala ye Amerika taata aganye okusituka China newankubadde ng'egamba nti bateeseganye wabula kigambibwa ne mu China alinze Amerika ejje China naye yingira olutalo Bungereza weri erikunda lwa Amerika Germany eri ku ddala Amerika Canada eri ku Amerika n'amawanga amalala agabulayo oboolyawo gali ku ludda lwa Amerika ate nga mu kaseera ke kamu n'amawanga mangi aga Africa geegabanyizaamu agamu gali ku saidi ya mu Russia amalala gali ku saidi ya mu Amerika naye ng'agamu ekigateeka ku saidi y'omu Russia si lwakuba nti gaagala nnyo Russia naye lwakuba nti agaguza ebyokulwanyisa nga n'agamu mugamanyi gali wano kumpi nammwe mbaniriza buto omulabi wa BBS Telefine yaffe emutuveeyo mu lutalo oboolyawo tukomewo wano ku butaka ensonga zaabwe
tujja kulaba ebinaddirira oboolyawo ki ekinaabaawo nze naawe.